po jako akawuwo era baagala okuyiwa affidavits ezo nga beekwasa obusongasonga. Kkooti enkulu etuula ku Trades Tower mu Kampala wansi w'omulamuzi Isaac Muwata eyongeddeyo okutuusa ku Lwokutaano lwa Ssabbiiti ejja okuwulirako omusango ogwawaabwa eyavuganya mu kaluko bwa mmeeya bw'ekibuga ky'Entebbe Vincent Kayanja Dipo ng'avunaana munne eyawangula Fabrice Lulinda okuba nti yeenyigira mu kubba obululu mu kulonda okwakaggwa. Tunoonya kituufu ani yawangula okulonda kw'Entebbe, tewali kirala. Kkooti kyerina okunoonya ani yawangula, abantu balonda ani. Kyetwagala kkooti etunuulire ani eyalondebwa, ani mmeeya omutuufu ow'Entebbe municipality. Osobola okufuna mmeeya omutuufu ng'otunuulidde DR forms ezaali ku polling station. Omwawaabirwa Fabrice Lulinda wamu ne bapulida be bategeezezza nti engeri abawaabi gye bawaabamu omusango guno tebagitegeera era nga tebagobera mateeka nga n'olwekyo baagala omusango guno gugobwe. Abantu abakola ezo affidavits bw'olaba affidavits ze baateekamu olabira ddala nti zirina ensobi ezitali nti zaali ensobi nga bw'oyinza ogamba typing error. Wali ensobi we bayita omukyalo omusajja ate nga tebakikoze lumu. Kiraga nti ebintu byabwe bagenda ne bapanga nga bwe bagenda. Ate bwe bagamba nti tebalina budde eno petition etute ebbanga. Ensonga zaffe zikwatagana ku engeri ezo obujulizi bwe bawaddeyo nti kkooti bwe zitunulamu omusango teguliiyo. Y'omuwaabi Vincent Kayanja Dipo agamba nti akakiiko k'ebyokulonda oluvannyuma lw'okumanya nti Fabrice yabba obululu baliko engeri gye baagala okwekobaana balemese omusango guno okugenda mu maaso so nga bo balina obujulizi na buli kimu ekirumika mu musango guno. Fabrice balooya be n'akakiiko k'ebyokulonda batya okugenda mu kinyusi ky'omusango. Kyova olaba beekwasa obusongasonga erinnya mwali ennyukuta waliwo ennyukuta eyavaawo ate wano oluzungu lwali lubi n'ebyengeri ng'eyo bye beekwasa kubanga tebaagala tuleete bujulizi. Akulidde mu bapulida b'oludda oluwaabi Kenneth Pokakande agamba nti baagala omulamuzi abasaba obujulizi omusango guno gusobola okuwulirwa balema okwekwasa obuntu obutonotono. Otunenekuza abakansala kubanga waliwo ezirala ezireeta figures ezitafaanagana. Onoonye ani yayongeramu nani atayongera. Ekyo kati tusaba kkooti ne bannaffe baga nti ate tugendayo tuyinza osangayo ebizibu ebyo twagala okutunuulira. Tugambe kkooti ekulewo tufunire ebiweeyo ebyali mu kulonda. Mu ngeri y'emu kkooti ya Mwanga 2 etuula Mengo wansi w'omulamuzi Esther Nansambu etaddewo olwanga ennaku z'omwezi 27 omwezi guno okutandika okuwulira omusango gw'obululu wakati we yali kansala ow'Ekawala Zone 3 Wasajja Eddie Gulu wamu ne Kalyango Henry munnakibiina kya NUP ssaako n'akakiiko akavunaanyizibwa ku by'okulonda. Njagala okumya abalonzi bange nti mbeere bagumu Sabalima nti omuyaga gwantwala teguntwala nga nkoze ntwala emyaga gyonna egyaba lukwago Babesije Banamboze Basegona bonna nga makuba naye kati esagala kuŋŋamba kati omuyaga gwantwala ku luno era okakasa omuyaga nagutwala obujulizi bwe nnina obumu ku bwe buno. Kinajjukirwa nti mu kalulu kano Kalyango Henry ow'ekibiina kya NUP yalangirirwa ku buwanguzi wabula Wasajja n'atakkiriziganya n'ebyo ebyava mu kubala obululu bw'atyo kwe kuddukira mu kkooti okuwakanya ebyo ebyalangirirwa. Wano mulaba candidate owa Nuupu box emu yafuna obululu buno n'afuna ne buno ono yafuna 19 n'afuna 17 omulala n'afunawo 9 mu kamu omulala n'afunawo 9 mu 8 omulala n'afunawo kamu omulala n'afunawo 0 n'efuna 17 mu 6 ne 53. Bw'ogenda okugatta toto eyo kikulaga nti nze nali omuwanguzi era bw'ogatta candidate wa Nuupu zeyafuna zino na zino ofuna aggregate eno toto eyo nono omulala era kino kyofuna kyokka ezange bandikirawo za lupapula lumu kyesamanya oba byebyokulonda bali bankoze kakodiyo ki saakamanya. Kyokka omusango guno gubadde gusuubirwa okutandika okuwulirwa olunaku olwaleero gwongezeddwayo olw'obujulizi obukyakuŋŋaanyizibwa wamu n'okuba nti abamu kubawaabirwa ab'akakiiko k'ebyokulonda tebalabiseeko mu kkooti olunaku olwaleero. N'ensaba kkooti empa obuwanguzi bwange kubanga ekyamazima nawangula era kyali mwetegefu okuweereza abantu bange. Ekindeese wano mu kkooti kwe tufuna obwenkanya oluvannyuma lw'ebivulugu yayetobese mu kalulu.
okulaba nga tununula obuwanguzi bwaffe baagala tubbako. Newankubadde omusango guno teguwuliddwa olunaku olwaleero, kino tekirobedde bawagizi ba Wasajja kuyisa bivulu wabweru wa kkooti olw'okwongezaayo omusango guno nga bwawera nti olunaku lwonna omusango guno olwegulisalibwa bo beesunze kubuukayo na buwanguzi. Matiya Sekanjako yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television.